Uganda Cranes mu AFCON gwerimu olwaleero omupiira ogwasooka bagikuba mulamba leero eddayo mu nsiike. Olowooza ki ekyalemesa Uganda Cranes okuwangula omupiira ogwasooka? Uganda Cranes nabo bannayuganda. Tubagamba bannayuganda temuli serious, temwagala kukola, temwagala kuyiga. Temwagala kuyigira kwabo basobodde ku excellinga. Wano bwana Peterson wosanga omuntu ali successful bamuyita mufere mubbi. Kyokka gwe omugamba nti mufere mubbi. Tosobodde muyigako kintu kyonna. Already onafuyiza amagezi gayina twegana mwegomba wadde kugayiga. Mulekera abakajanja. Uganda Cranes ebbanga lyonna nga bannayuganda abalala bayine fitina bannayuganda. Abazanyi tubagamba mulaba Premier League mwegomba kochi. Bakugamba olina okufuyigako skills nose training nga omuntu wekka musome profile z'abantu. Osanga kannayuganda kali ku Uganda Cranes nga kaina akagulu kalebera nga kaŋŋaali. Tukugamba muli abubi muli banafu omusajja kona bodde bwoti n'ogweri. Tubagamba endya ya mwembi enneeyisa ya mwembi. Tubagamba bannayuganda yiga skills training nga wekka. Beera n'omupiira ogugwodde eka kuba one against one kuba batu ba. Oyagala weegomba muzannyi kinabagambye ozannya ng'osamba 3 erebera. Box to box weegomba nomanyiro Bato Carlos ya training ange mirundi emeko crossing omupiira ogwo. Bannayuganda talina one against one skill yonna, one against the keeper. Nongamba omupiira ogukuba guyite muntu guyingire goolo. Osobola okuba omutono naye ng'olina skill. Abasajja ba South Korea banafu batono niye bayina amaanyi bayina skill. Omusajja omwavu omuddusa nyaako wamangu bomanya nti oli mutono okola ki? Bannayuganda government ebasponsorinze abazanyi ba Uganda Cranes ifufe ekoze kyonna kyesobola. Omusajja atuuka n'ekisaana akamuzannya shite football nti omupiira gwammwe mubi nnyo gulinga empitambi. Teweegomba shite football kye kitegeeza ekyo kikyamu nga munyiivu buli kimu akikuwadde wane bweru muntu laga ntimusobola okukola. Naleeta ekiteeso kiriwa tuyina mu procurement. Bw'omala okumanya nti tosobola supplyinga bintu birungi bya quality gendo bijje walala. Data babi supplyinga gwa babo babaganye. Nayina ekiteeso tulegende mu nsi yonna. Tugende Mali, tugende Nigeria, tugende Brazil, tufuna abazanya abaana abato myaka 14 na 15 tubeekulize wano. Tubagatte n'abaffe wano. Abaana bali balina skill n'omutima gwagala okuwanvuwa. Okuwangula. Olwo tuba nationalizing tuwawe passport za Uganda. Tubeerenge ebyedda naffe tugenda ovuganya. Tuyina abasajja be twegomba. France abasajja bonna beeyina sibaayo. Bungereza, Germany n'ewalala bali recruiting abazanya abalungi. Uganda mukulemberwa abantu ku capacities ezenjawulo. Abantu nga bakibogo nnyo ebirowoozo balina bikoma wano kwetoloolera wano. Ffe ebirowoozo bye tuleeta tubagamba tubijje Bulaya gye tulabye tubireeta wano. Nayita program y'okuzimba ebisaawa 38 ebya community stadiums obusaawa obutonotono. Abaana bamwe bazanyira ku nkulukuku mu bisaawa ebya ttaka. Enjala ne zibuukamu. Tewali bakugu. N'empiira tegimala, ne socks tezimala. Tosuubira nnyo bintu birungi. Ne tuleeta program eyo tugiguze government. Luzi baamukuba ne bagamba nkola betting ngire bibanvuma. Ekira abavubuka nze be nayambako nenjagala basitula. Wono mu Uganda buli oyagala ovaayo yambe ku bantu balowooza gwe oyina kyofunamu. Nabaleka nange mwagamba mwambaninga kati mwagula ki? Mwagenda mu World Cup. Tubagamba tuleeta programs ezibayamba teffe bwe mukuba. Abavubuka mulekerawo kuwemula. Buli muvubuka opposition yalowooza bw'oyawukana mu ndowooza obanga tuleese ekyo kyayagala oba toyogedde ku kyayagala ye nga ye bw'abadde akimanyi ayina kuwemula. Nabagambye nina ebiwemula eby'ebbeeyi ebya AI byesita najjayo lwe nja kuwemula omuntu akogge mulowooza nti muwemula naye temina kye mwogera. Ogenda kuwemula abantu? Nja kuwemula lumu omuntu akogge. Nja kugamba ekigambo mwana Peterson okogge mwezi mulamba. Mulekeraawo vuma abantu. Muleete ebirowoozo mubagejingire ku ndowooza. Ate munno baleeta ekiteeso ekirungi ng'okira bigamba wano kino kirungi. Naye bana opposition bavuma buvumi bawemula buwemuzi. Kubiriwo kati future y'omupiira gwa Uganda ogirabawa? Terina bweri. Temuyina gye mugenda. Mulinga abasibeko tani y'amayinja emabega nti mudduka. Temuyina kye mugenda kuzannya paka nga muleese abantu mu management. Ebirowoozo ebirungi ebisukka ka Uganda. Mulekerawo kulowooza nti bannayuganda mutegeera nnyo. Ffe tubagambe tuleeta amagezi ge tulabye e Bulaya, tuleete ku bazannyi abalina embavu. Tuleete ku bazannyi tubajje oba buno bwannayuganda obukovu bwonna bulinga obukoko bumanyeeko ebyo
ffe tukooyo okulaba nga tulaba omupiira ne tukaaba amaziga buli lunaku. Kyogamba mu Uganda abantu milioni 45 nga bwe zoogerwa temulimu bantu 11 oba 24 abasobola okusambira Uganda omupiira. Baali baddemu naye endya yaabwe. Bannayuganda mulya bubi. Munnayuganda mulya bubi, muli bakovu. Mulinga abasokolemu ebyenda. Kati abazannyi balina kulya mmere ki? Weebale. Kati tekiniko ttiimu y'omupiira oba bakulembera omupiira ne gavumenti tubagamba omuzannyi alya mmere ki bo bagimanyi. Bweyongerako kakinti kano neeyisa yaabwe eri etya. Skills bazisomesa. Bannayuganda bano balowooza nti bamanyi omupiira bafukulwa bufukuzi. Skill bazisomesa omuntu one against one back bicycle kick n'ebirala ozitraininga. Edde player wa Uganda alina traininga bicycle kick emirundi nga 85 edde. Olina okuba penalties emirundi nga 95 edde. Olina okuba free kick kakaaga edde. Olina okuba amakono okutomera mu air one against one ku kifuba edde emirundi kakaaga. Bw'oba twagala okuba ne star. Nino ngambo oyagala kubeera star ng'ozannya ebyo gasiya. N'embyobufuzi tubagamba oyagala kuba president. Nenga tomanyi budget, tomanyi nyingiza ya Uganda. Osuubiza abantu kino na kinga tomanyi ne sente gye zinaava. Ovuma buvumi owebula abantu. Temuyina gye muyinza tuukako. Tubagambe milioni 46 ez'abantu. Temuyina skill. Katugamba oba mwe kibalemye. Tuleeteko ku balala. Kuba ebyaddala wano tewaliiwo quality ya player yenna. Tugamba tuzimbe ebisaawo. Obusaawo obutonotono bino ebinene mwebale nnyo bwekitibwa president ne banno. Mwebale. Ne tulina ozimba obusaawo obutonotono buno wansi kapeti bwetoddwa akatimba. Ku kyalo ku buli kyalo. Abaana bakuba omupiira okuva ku makya paka lwaggulu. Ekyo n'okumanya nti bannange ensi ekyuse. Ebyemizannyo mulimu. Ebyobulambuzi mulimu n'osinga bino bina bye mweteekamu. Muwa abavubuka ebintu ebibaabuzobinga olwo abantu balekerawo bajeemera bagale eggwanga lyabwe bafune ebyokukola. Ekintu kyokka ekisobola okwemployinga abantu abangi bya mizannyo ekuyimba okwo. Abayimbi mukimanye nti okusabiriza kikyamu zimba profile yo mbene ban manager. Niyo sebo lufunamu akayimba bwoti n'okokolima okuba manager oluza gwe buli kimu. Mufune endorsements. Mulekerawo genda genosale jjajja muto tukugamba goba abayimbi abufune n'omuggo. Temu abantu byabwerere. Abantu bajjalowooza nti gwe ine ebyensi byo. Nano wanda. Abantu obawa byaki. Nebuza n'okwebuza abayimbi kulaale bakola koki. Message hafu yayo bayimbi kuzunga kuwekyakala bwe kati. Tubagamba bannayuganda ebyaddala omuntu yazze kulaale. Bw'amala okuwulira omuziki ng'atuuyanye. Ebyaddala by'omugamba byonna batakyakola ki? Takyabitegeera. Ekirala. Ebyaddala omuntu abataze kuwuliza bye mugenda kwogera. Abazze kulaba abayimbi. Bannayuganda muve ku bivvulu buli muyimbi yenna adduka. Genda okole. Tubagamba muyingira obulimi. Gavumenti yamuwadde embi. Oba eyina ebizibu bingi. Yateeka tractor ku buli district. N'omulimisa. Mugende muzeeyazike mupangise ettaka eka 2 ez'ennyaanya ebyaddala ekitono nnyo gyamu milioni 8. Oluvannyuma lw'emyezi 3 nimuli eno muli ku bubboda tubagamba yo boda kye kintu ekyasinze okutta abantu. Ababoda baali tebanjagala. N'ennaku zino at least baatega nteri tuseke tukole kola delivery. Tunda boda eyo. Ojje mutwebuuzeeko ffe. Abamu balowooza obutannondo nyamba katumubolereze oyayogera bubi tetujja mulonda. I live a life better than that of a minister and even an MP combined. Nze tonyamba buyambi okunnonda kiyamba gwe londo omukulembeze asaanye. Wabale nnyo obadire ddala Honorable Rose akasembayo okusinziira ku byolaba kati Morocco ebisaawe ne facilities endala zonna. Bw'ogeraageranya ne Uganda okuteekateeka AFCON wa 2027 tutuuseewa. Nze neebaza abalina kye bakoze n'abakyalina kye mulina okukola. Nteekateeka nnungi egenda kuyamba okutuleeterawo ku facilities. Tetugenda sigala kyekimu. Olwo tugamba finga balina ebirowoozo ebyenjawulo mutu involving tubawabule na bwereere abamu tetulina kye tunoonya. Tuzimbe obusaawo obutonotono buno obulala obunakyalinga ku buli kyalo. Okitegeera? Ekyokubiri tubasaba bannayuganda muyige skills. Genda ku YouTube. Gwekala okubeera star. Genda ku YouTube olabe Ronaldo azannya atya. Akuba atya omupiira ogwa angle. Gundi akuba atya penalties. Gundi running atya box to box. Mukebere. Ate ffe abamu tuli all rounder. Ffe tuli baana bakulidde ku street tumanye ebintu bingi nnyo. No wonder we are successful. Tuwuliriza abakulu tetulina mpaana ku buli muntu. Buli kye tulaba kyonna tukyegomba ne tukiyiga. Okimanyi nti ffe batuvuma buvumi. N'olaba omuntu akuvuma ng'ate omusinga. AFCON mwebale kugireeta etejja tuleka kyekimu tukozesa omukisa ogwo buli munnayuganda. Ate mmwe temuzannyira Uganda mwezannyira. Zannya obeere bakulaba ogende Bulaayi ofunemu kasente ffenna tunoonya ttooke. N'ebyo by'ozannya tebisobola kujja wano kutwala ku level y'aba Ronaldo ng'ozannya ebyo gasiya. Mwezannyira mulekerawo okwediima mulekerawo okusooka okukulembeza ssente kuba nawe nyiri by'ozannya si bya kitalo. Okay, omutindo gw'ebisaawo bye tulina bina tusobozesa okutegeka obulungi AFCON.
omutindo gw'ebisaawe bali mu gutereeza tulowooza nti bagenda meetinga minimum standards. Twebaza abo balina kye bakoze ba investor government n'ebitongole ebyenjawulo. Nammwe bannayuganda bonna tubasaba nti buli alina project gwe bagikwasiza togisokola mu byenda. Kola ekyo ky'olina okukola. Buli muntu munnayuganda ayagala ssente tubaga agenda mu business. Management n'obubbi si mulimu teguli long lasting. Tubasaba buli omu lekera okubba ssente za project yonna ozigeja ate mubikola mubigenderedde mumanye ekyokukola mukendere era tusaba yenna n'akwatibwa nga abbye ssente za AFCON ne mu ntegeka yaazo avunaanibwe. Twagamba tugereeta akalabba ku mukozi wa gavumenti yenna atutte ssente empitirivu ennyo zizze oba tukuwanike tutuge bataata bammwe bamaama bammwe bajjajja mmwe ebyaddala abantu balekerawo omuze gw'obubbi. Prediction y'olwaleero Uganda Cranes egenda kuzannya ne Tanzania e Morocco mu AFCON. Nze ndi muzannyi wa mupiira naguzannya Kawempe Muslim Secondary School. Naguzannya Lubiri Secondary School nga nali coach wange yali Titi Kamala. Fene Eddie Kenzo era Eddie Kenzo yakubanga inamba 11 bakuba yali muto. Ekyokubiri nali muzannyi wa mupiira mu Blue House Mitiana Secondary School. Twafuna basale ne Eddie Kenzo Lubiri SS ya mpira ngumanyi. Na training ako ne ka team ka Uganda nene engeri gye baselectinga mu team mwana wani nani ompadde ki olumu sigambe byonna temumanyira olumu ne selectinga ya team bagula buguzi commissioner naga muntereko omwana ngolo tu n'abantu bafufa abamu si bonna ngambye temumanyira si bonna osanga nga n'omusaala abamu gwe bateeka ku team yo yakkiriza ogugabana management. Mwama gogo wabata kimanyi bwaba tali part of it then takimanyi. Ebyaddala mulimu ebikolwa ebyensonyi ng'omuntu omala muyawuliza ku lusaniya oba si ekyo n'otazannya bino byenjogera bazanyi babimanyi nkuteeka ku musaala bagenda kuba obukadde buna nfunako bubiri ekyo nakimaze ngambye olupanka mu Uganda wano mu Uganda ku Uganda Cranes kuliko batiimu ababadde babikola tobiwuliranga kyogamba badde ki fenga abazannyirako n'abatweniyako ne ttiimu ya Uganda n'enselectinga ya ttiimu ematalinga ekirala kino nga mbawagabuwa munoonya abazannyi abali outside Buganda. Abaana ba Buganda mwagala nnyo olwokuba bufasite buli wano ne mukubajjejere bumungi nnyo n'oluyaayeyaye naye abazannyi abatuufu bali outside Buganda. Ne bavudde outside Buganda kwe bali Alaniokero. Bwera ogenda okwesanga baba wa play time ntono. Abaana b'eri engulu baba n'omutima. Abaana ba Western baba n'omutima. Abaana ba Eastern. Abaganda muli banafuumire n'olugezigezi lungi. Tubagamba byenjogera nze mbiyimirirako. Bwera munaaba temukyusizza mu maaso awo ebintu bigenda kukyuka. Tiimu ya Uganda nga maga Uganda eterere. Mufuna abazannyi abali on merit naddala outside Buganda. Webale nnyo olowooza ogwaleero gugwa gutya Tanzania ne Uganda. Olw'okuba ndi patriotic ate nga njagala nnyo eggwanga lyange ne Uganda Cranes z'omukuba financial nze nagabanga milioni 10 ku buli goal ne saving no wanda abo baonyango nga bakyalimu bira byalinga beta ku nga bituwessanyi. Tiimu ya Uganda mbaagala nnyo naye gugenda kuggwa nga batukubye goal 2-1 oba 4-1. Tanzania eterezeza nnyo ebyomupiira teyina busongasonga ne olaba infrastructure giterezeza abawagizi bajja mu kisaawe tebawemula munamu abawagizi muwagiza muntu egenda kuba Uganda golo meka egenda gikuba egolo 4-1. Mbaagala nnyo naye tugenda kugulaba naye bagenda kutukuba obwana bwamwe neweediima ngwega kubeera sita ofunye time to showcase your talent. Lwakuba bagamba nti ozannya zala naye nali badde ngamba nti singa Uganda ewangula omupiira ompaaki. Twagala tuleete etteeka nga si buli muntu nti tumunnyonnyola ebyokukola kuba ebyadda ne tubimunnyonnyola abata tebabitegeera. Bannayuganda bangi nnyo olw'okusoma okw'ekibogwe oba abamu obutamalaako okusoma n'abamu obutalabira ddala ku lubaawo ne bwe tunaayogera okunnyonnyola oba okusuula ennyenje tebagenda kubitegeera era tebayitutegeera. Twagala kugamba bannayuganda nti osanga professor a master's degree holder a degree holder nga yeesimbyewo nga nnyonnyola olukwakwayo egganga y'abantu
abatamanyi na kigambo lubaawo era tebabiwuli baagala kuwagira oyo gwe balaba nga abafaanagana era mumaliriza nga temufunye bantu bansonga. Bwe tudda ku byemyala amakubo amasomero enguudo tubagamba gavumenti ekolera ku budget. Budget eyo bwegiyisa erina okuba nga eyisibwa abantu abategeevu abensa abatalina bye beenoonyeza nga bawa ekitiibwa bakama baabwe ne sankitite eya noble cause naddala bano abasajja abaalwana for example. Omuntu wali badde ng'okolerera ekitiibwa ky'abasajja abalwanyi bano abalina enkovu ku mitima ku mibiri abaalwanirira eggwanga lino nga bwe batugamba okulituusa bwe liri nga byokola byonna bitwala mu maaso ebirowoozo ebyo ebirungi bye baalina. Naye bannayuganda bangi babeesiga mu buvunaanyizibwa obw'enjawulo. Can you imagine ne mukola kikyamu mindset? Bajeti ya Uganda bwe muva amakubo mwe muva amalwaliro amasomero n'amasannyalaze n'ebirala gwe munnayuganda byofunamu security. Naye obadde okimanyi nti bannabyabufuzi abamu nga banaddala baludde oluvuganya gavumenti n'abamu mu gavumenti abasinga obungi beetuuma emirimu gya gavumenti batya abantu ne baga nze ndeesa oluguudo olwo, nze ndeesa amasannyalaze, nze ndeesa amasomero ago, nze nalobinga. Olobinga wa olimba mu Kampala mwe bali ababyetuuma mwe bali bayitirivu nnyo ng'omuntu ayogera nti gavumenti yakoze flyover zino, gavumenti yammwe ng'eyita mu budget yakoze amakubo n'okugasiba ebinnya, gavumenti yammwe yaleese ebitaala, gavumenti yammwe yayongeza ku basirikale ku makubo, gavumenti yammwe yayongeza ku musaala wadde katono abasirikale ba poliisi ab'amagye n'abalala, gavumenti yammwe yayongeza ku basomesa nti wadde katono nnyo yakikoze. Abakulembeze bonna n'ab'NRM tebakikola. Nwanda abantu balowooza Mwami Museveni mubi, mutemu, mubbi, yeeyagaliza. Olw'ensonga tebawulirangako nti kino yakikoze. Waliwo n'emikutu gya gavumenti miyitirivu nnyo nga baliwo n'abalina obuvunaanyizibwa nga basasula ssente empitirivu nnyo okukola ebintu ebyo. Can you imagine buli omu takoze kimala. N'osanga nga tubagamba let's embrace digital transformation, tuembracinge computer, social media n'emikutu emirala. Abaana bawo ekitibwa president tibojjako Facebook obeera oyimiriza abakuvuganya era obo bamonereza n'abakuvuma kyokka bo bamaliriza nabo bennyini bakozesezza Facebook, poliisi, amagye n'ebirala mu baakaddo kye tuyita virtual networks. Ate nga kyabulabe nnyo kati tubagamba olw'okuba abantu abateekerateekera eggwanga lino buli omu takola kituufu newankubadde akimanyi tebakola kye balina kukola na kuwabula wakitiibwa president. Abantu tebakimanyi lwaki abantu babavuma, abantu tebakimanyi lwaki abantu bakambwe bakaawu. Tubagamba abakulembeze b'NRM buli omu waali amanyi mujega ne baleeta amateeka ebyaddala tebalina budde busoma kuba bali mu kifo kikyamu. MP alina okuba nga asobola osoma ebitabo, awandiika ebitabo. Naye abantu bamwe mwina bonna bali excited babadde bamanyi genda kusayininga kufuna sente na kufuluma. Eriyo b'empinga agenda n'asayininga babalaba ennaku 15 entuula zinaatera otuuka n'agenda n'asayininga n'afuna kyafunye n'adduka n'agenda n'addayo mu mirimu gye. Waliwo abantu abaafuna obw'NRM chairman wa district nga baafuna kitiibwa nti ye chairman wa district ow'NRM. Ninga mobilization n'okulondoola emirimu gya gavumenti okuyambako obwekitiibwa president si byaliko. Ninga ali wali yazimba obukoko. Ffe Mityana n'agamba Mityana district. Mobilization abantu b'NRM bonna bali disintegrated. Bonna basaasanye balina bukoko bwe bati beeruma. Ninga waliwo chairman w'NRM mugagga nga yafuna ekifo ali awo kitiibwa mulekeraawo okwashuminga ebitiibwa nga si kukolera bantu. Ekitiibwa olwolaba kitono nnyo oba ekifo ekyo nga tolina budde bwakyo kireka n'akikola. Tubasaba ebyo byenkugamba birina ewalala yonna kuba nabirako mu NRM. Ogenda kisanga nga kirine mu nuupu ng'omuntu yeewa kaadi oba yafuna ekibiina tayito yonna n'ebibiina ebirala byonna ninga ate takola ekyo kyalina kukola n'ofiiriza abalala abaali kikoze eggwanga ne liziŋŋama. Tugamba mu nkola ya budget sente tewali tezimala n'eziriwo muzibba bataata bamwe be bazibba si bakongo nga ne Mwami Museveni tamanyi. President omulala alina ne bw'anajja si yakyusa eggwanga lino. Munnayuganda gw'olina okukyuka ate tugamba tukole systems nga ne baba bakuleese toyina lupolo yonna gy'oyinza kulya sente z'Abannayuganda. Tukole systems zitya tuteekewo enkola nti amakubo tegaasusenga kukka wansi wa budget bweti.
amakubo ge tugenda okukola gazetingibwe programu zonna ziberenga zogerwa mwaka ku mwaka muli kanso ku mitimbagano mu kinyonyi oluguudo olugenda okukolebwa lwe ne luli tuberenga tetulukoze tulubanje tulubuuzi Honorable seera kino kukulibwa kwa ssente z'omusolo zebaliira wakati mu nteekateeka y'okukola enguudo n'obudde obuwanvu bakontrakita bamala nga bakola enguudo zino bino byonna binenyezaani mbadde njagala kugambako project eziri delayed ne bazitandikako buse PG highway netandikako ne bafuukula enfuufu ne bamala ne babirekawo n'ebirala amasannyalaze ne bagatandikako n'owulira nti bagasimye naye ate okugatambuza tewali ssente poor planning waliwo abali mu planning authority waliwo abalina obuvunaanyizibwa owulira minister of planning minister of finance and planning waliwo abaplaninga projects zino zonna ne bazikolera feasibility study ne banoonya ne ssente zigenda kuvaawa obadde okimanyi Uganda abakulembeze abo bamanyi otandika project nga tewali ssente ne bagikola nga tewali ssente ne bagitandikako nga tewali ssente neeyimirira poor planning ate bakigenderera ne bajja ne bagamba nti owaayi project eba eri wakati nga bagibalira ssente endala ne bagamba nti ziweddewo mutulina bye tutaalaba okugeza okusasula abantu mutulina oyisa oluguudo luno n'ebirala twagalayo ssente endala nga ssente ze baagala zikubyamu emirundi 8 ate eza project ng'oba oyagala oba toyagala olina ozikola ki gwe munnayuganda gwe olina ozisasula kuba bazeewola bamaliza ssente bazibyeko ekitundu abo olaba abo tukugamba beewola ssente eza project nga project eriiwo amagoba ne gatandika okulinnya commitment fees nga tuzisasula n'ogamba abantu bano balya mmere kitugimma abaana baffe ne bw'obeera oli wa luganda wa mukwano oba oswaziza ow'oluganda oyo n'ow'omukwano mulekere awo akajanja omuntu n'akwesiga ate n'omulyamu olukwe n'okola ekitali kituufu tubagamba bino byonna bidda wa president newankubadde abeera taliiyo we tumusabira engeri y'obubbi abantu abakulu balina okumanya lwakuba ebyaddala abamu tebaagala kubagambako omuntu bw'akula abaana batandika omutakula mu mutwe mu nnyindo n'atafaayo kuba biba bimunyumira kati ne President Museveni mamutakula tugamba mwami Museveni abaana be yajjanjaba be yayimmunizinga be yagema n'abasomesa be yagema olunkusensi mizo malaria dysentery polio baakula bwe bamala okula batandise omutakula n'abaagala nnyo omunyujjejjega nnyo abazzukulu bafuka mu ntamu mu bikopo baani ababifukamu abazzukulu okitegedde kakati nno buli bamugamba kaaseka busesi anyumirwa tumugamba jjajja nedda tukusaba omusajja omukulu okukola ekiraamo kitegeeza nti ogenda kufa kyabuvunaanyiza omusajja omukulu okuba n'ekiraamewo kitegedde n'ogamba mutabani n'otandika otuma geno nkolere kino nakino olwo nno legaseyo ereme kukola ki kufa naye abantu bangi nnyo batandise losing trust n'abaana bano olaba bakambwe abazibu ennyo batandise losing trust olw'obubbi obulagajjavu abantu bwe bazannyira mu ssente z'abannayuganda ng'ate bye byabalwanya jjajja muto sale yamba muganda wo oli muntu w'abantu bwe batugamba naye naffe byetulabako yamba muganda wo jjajja nalweiso tukulaba wano ku mutimbogono nakugamba jjajja ono gwe neewunye nnyo mwagala nnyo omwewunya lwaki sirabanga mukadde ayina mannyo ge paka myaka bukadde abasinga gannyinya ne gavaamu oba kyeyigatwala kulya bubi stress omukadde anyirira nga nnyonnyola n'arizoninga n'abantu nga tanyiize abakadde abamu nga bantondo jjajja nalweiso big up we are so proud of you naye ekitiibwa kye mwalwanira genda lwa bubbi bakita transition yeetaagisa ebiseera bisinga tuwulira muwooza ajja bw'alingiza akagalo bwaddayo tuwulira alina baakutta ababbi eyo mu magye ayanguwe kati oyagala bakwase muhoozi ajje mu saaviisi eno naye ate mu lwokano lwa 2026 taliimu tugamba muwoba bwa minisita prime minister okitegeera muwe ekifo ekiri active eyo magye aveeyo eyo yaterezezaayo dda amagye gateredde badde manyi okubeera omukulembeze wa Uganda bannayuganda be bakulonda mu kalulu no tugamba ministerial post yonna azuukuse ba minisita buli omu akola ekituufu asibe ku babbi awe n'authority okitegeera naye kati mwami Museveni ababbi bali eri baseka terina abagambako bagezi nnyo tubagamba ono omwana kuba akutte looza batagambwako abasirikale naki naye najje jangu oyambe kitaawo ffe tuliredde okukwatirako
ekyo yatugamba abantu balowooza buli mwena ale mujega mukuume ekitiibwa kyammwe kye mwalwanirira amateeka gayita ng'ebyeddala tebasomyemu tebakuwabula owekitiibwa pulezidenti bituufu tubagamba kyekiseera buli munnayuganda waali wadde oliwo NRM njagala omanye aba nuupu n'opposition baganda bo teri nnyumba etaliimu opposition oba etaliimu NRM mulekerawo okweraba ng'abalabe kirala tubagamba bakulembeze ab'enjawulo temubeera excited kozesa bifo byammwe mu mbeera nkyamu nze nakugambye nalaba maama Namboozi wano recently yawulira ennyiike ennaku ku mutima n'ayoza ne ku mmunye ng'alowooza Ssaabasajja Kabaka muzzukulu wa Chwa mutabani wa Muteesa nti bamutandise omugaana n'omutaataaganya okuyita mu nnono ye gy'alina okuyitamu era abantu ne kitwewuunyisa naye Security nejja negamba nti kyabadde ku pulaani yani Ssaabasajja adde akimanyi ekyo mukitulekere n'omwogezi w'Obwakabaka yavuddeyo n'akiriyalinga ekintu ekyo omwogezi wa Kabaka ate bwe yavuddeyo eddoboozi lyabadde lityoboola n'okukakkanya n'okujolonga ow'ekitiibwa maama Namboozi naye kyemmanyi omwogezi ono muto mu myaka tamanyi kitiibwa na contribution ya Namboozi ku Buganda CBS n'ebitongole ebibeezaawo Bwakabaka tubagamba obufo byammwe temubikozesa bubi na kukyamuukirira omunno oba temwagala kola kituufu yogera mazima kola kisaanidde yagambye waliwo omukyalo omukulu watuludde mu myaka yeekaabya obuziga bwa ggoonyo bw'ekirogo nti Ssaabasajja bamuganye okuyita bali after all ffe tulina okwogera ebyo byali tumukwatako Namboozi mukulembeze mbali ebbanga ddene ze senior citizen Namboozi senior citizen eri Obwakabaka bwa Buganda n'Abaganda okutwaliza wamu oyo madamu teacher tusobola okuba nga tuli mu kibiina kimu nemuwa ekitiibwa olw'ebyo byamanyi yes bannayuganda buli omu alina woofiisi ye gikozese bulungi tokyamuukirira abamu ate mwitulina obbagambako abamu tugenda kubagambako si lwakalulu nze nabagamba okunnondo tunnyomba buyambi era luba tombonereza ono gweyogerako omwogezi w'Obwakabaka omwogezi w'Obwakabaka yali badde yalekulidde dda abaganda ebyaddala lwakuba balina enkwe baali badde bakyogerako either yeetondera Ennamboozi n'Obuganda amwetondera ku ki eryo eddoboozi lye yakozesezza siriba tetusuubira enjogera eyo sijja badde tusuubira ne mu kifo kyalimu olaba Katikkiro oyo omanye engeri gye bamusiseemu ebitogi ebbanga lyonna teyeeweebuulangako nakufulumya kigambo mbadde nkimanyi ayita mu bulumi twamusikaasika ebitogi bannayuganda naye yaguma n'ayogera ebyo mu mbeera eyo kapasite ng'amanye ekintu kyalina kinene kyatika kiringa egiraasi abantu be yalisibyewo okutuga baali badde bangi naye obusungu tebwamusukka amalala tegamusukka tubasaba abantu b'Emmenge ekyo ekintu kyabadde kibi wadde muyinza okukibikiriza olw'okuba Abaganda muyina enkwe abantu b'Emukono baali badde bakivumiridde abantu b'ekika kye baali badde bakivumiridde ne tutereeza teri mugezi nga simubuulire Abaganda ekyo kyabadde kikolwa kikyamu ekyokubiri twagamba Katikkiro yamaliriza amasiro gajja ensi yonna n'egwamu enkikwe weewaawo zibwazaala mpanga n'ebirala ng'abankubaza mbogo ennaku n'etuluma kubadde kusomooza kunene okuzzaawo amasiro ago bamuliisiza sente Katikkiro ne bwawasa kati n'awawasiza omuwala we n'afumbiza muwala we bagamba balikuza amasiro buli lwali ennyama bagamba alikuza amasiro zetofaali baavumwa baajeregwa amasiro gaawedde tetunnawulira ddoboozi lya mwanguka okuddamu tusagambize nti ekitiibwa kyaffe omusajja eŋŋwaŋŋuli mu bizibu byonna yagazizaawo n'obubaka obwafulumye nze saakirabye abamu balina olugezigezi simanya kino nze sijoogwajogwa ate sisirika ku kituufu sisaba mubo bwe tuba bakuzimba Buganda edde ku ntikko twagala abantu abali serious nga twogera ebintu ebiri serious omusajja omuganda yabanga wankizo wabanga okola nga tosabiriza abaana bamwe basabiriza oba kugamba abavubuka okulaga nti olina amagezi oyogera by'amagezi olina okuba omukozi ekyokulabirako abaana bamwe bawemula ebigambo n'ebivumo n'ebyobuwemu bwaffe ebyebbeeyi ebyobulambuzi twabagamba tubijjayo ku balongo ninawe nali babiteeka buli wamu nga ndi mu comment section naye nagamba ne lwaki ebigambo ebivuma byonna biwandiikibwa mu Luganda baana Baganda ate tubagamba naffe Abaganda tetukoze kimala abakulembeze twekkiriranya tutya abakulembeze naddala b'ebyobufuzi mulaze abaana baffe nti mwe b'ebyobufuzi mwe mukola ate baba ne babagambako gamba nti boogedde bubi enjogera ematalinga
gwogamba ng'ositudde omwana n'akufukira omusuula busuuzi ku kisenge n'omukuba ku kisenge bw'okola dole omutuga butuzi tubagamba ffe ng'Abaganda tulina empisa engeri gy'adressingamu abantu abakulu kama omuntu omukulu yenna niyo osanga abaana b'opposition kino kye baakoze kiraga ki kiraga okuyenjebuka ekisooka tetuyinza kiteeka ku Bwakabaka naye olw'okuba nti yabwogerera abantu basobola okulowooza nti Nambooze Buganda yamukyawa dda Ssaabasajja yamukyawa dda nti ebyo ebigambo by'Abaganda bonna ekifo ekyo kinene nnyo olina okuba ng'osengejja ebigambo by'oyogera muto wange oba muganda wange nyinza okuba musinga emyaka nina emyaka 43 ow'ekitiibwa Israel Kitooke ye mwogezi w'Obwakabaka kyewakoze weetaaga Nambooze omukubira akasimu oba ojjootereeze otherwise abantu tukulaba abantu bakulaba era Nambooze mba musobola omuyisa mutyo olwo ffe bakamukujje Nambooze ow'ekitiibwa Honorable Madamu Teacher ye kyeyakola kyali kirungi okukabira embuga bakabirawa bakabirawa embuga tekabirwayo oguma yaguma naye mukyala muleke okujereegerera okukakkanya bannammwe kiraga mukwano gw'alina eri Obwakabaka n'Abaganda n'okwenyumiriza mu kubeera Omuganda mugenda kugoba abantu abaana ba Nambooze gw'olowooza bagenda kwagala Obuganda nga olw'okaabira Buganda bamujereegerera ne bamukakkanya oba ozimba ki ab'ekika kye abawagizi be fe abamukkiririzaamu oyo Madamu Teacher muwe senior citizens ekitiibwa ne bw'oba tokkaanya naye oli CDF oli head wa ISO head wa investigation oli mukulu wa kibiina kya byabufuzi ekivuganya bw'oba adressinga Kyagulanyi tomujereegerera bwe kiba kituufu kyogere nga bwe kirina okuba mukulembeze bannaddiini mmwe mulina okuba nga muzza abantu naye abantu batuula ku mmeeza entukuvu bajja mu mizikiti zinagenda okusaala ekibuli nga buli omu afunye omukono oyagala omutwalira salaamu tuwuzi tuzifuna buli omu amagamaga b'ekibuli mweddeko yeyo nnyo gye bampoowera ne mukyala Tolosala ne najja nga balinga abatamumanyi nga n'omwaka tegunnawera wadde okutoolera ku bantu salaamu yange eringa eyasira musejjo abalala abatalina basiraamu mujje ne mubawerekera ne mubakyaza n'ewaka ne mutuula ne ku mikeeka ne mulya nabo najja nga nagenda odinyaniriza ne bampa ne ntola ne ku salaamu ab'ekibuli bakola ki abasiraamu b'ekibuli mwenna temwagala kukyogerako mukomye enkwe ensaalwa n'omutima omubi ndi musiraamu saasira musejjo ne bampoowa bampo neŋŋambo nziremu n'okugenda bakole nika odi Kampala abantu si basanyufu nate nalowooza bambe nteekako nze nfunawo okyawo okitegeera abasiraamu baawudde yawudde temugambwako enkwe zisufuse enkwe sonyiwagane nga nkamaliriza abakatuliki ab'amakanisa abantu bemumanyi nti balabe nabalabe bajja mu kaleziya makanisa gani ne Yesu Kristo wano abantu bangi bamukola bati naye yabasonyiwa abantu ba wano basaba batulana mu maaso abo bemuyita abakulu abasinga be babbi temubagambako mwe musooka obbasoya oluseke oluzimba amakanisa amadirisa n'ebirala batoola kuze babbiye omubbi yenna atuula mu maaso mu muzikiti kereziya n'amakanisa tubasaba abantu bano abamu bawalaggana nammwe nga mukimanyi niye mulemye okubatuuza kati gwe kitaffe mu Katonda oba sheekh district card nga tosobola tuuza abantu ne mukkaanya temusobola kufuna Uganda eri peaceful kubanga mu kutya Mukama amagezi gasookera nga tuli ku makampuni agaweebwa zi contract okukola emirimu olowooza kampuni kyentuufu ezandibadde zikwasibwa contract zino okulaba nti zikola enguudo mu Kampala n'ebitundu ebirala eby'eggwanga era nga gwe MP wandirondodde otya enteekateeka zino bannayuganda abalungi abatuwuliriza n'abo abatulaba tubagambye mindset oba okukyusa endowooza n'endaba y'ebintu y'abannayuganda si ya buli muntu. Bannayuganda abamu tubannyonnyola katuli ku mitimbagano kuno naye kuliko abasinga obungi bali mu kutema manda bali ku nnimiro, abalala bali mu Mwenge, abalala bali mu Ziroogi, nga ne baba bategedde nti waliwo ebigambo eby'omugaso eri eggwanga
bigenda kubeera ku radio 4 gagadde tategeera na nsonga lwaki alina okuwuliriza. Kyova atugambye akalulu ka wa diguli masters holder, PhD holder ne professor tekagenda kwenkana na muntu atalaba lubaawo. Tugenda kuba ne majority vote ne electoral college vote. Abakugu abamanya abayivu nga be basalirawo eggwanga lino. Tetugenda bajjako right to represent oba okulonda. Naye ng'okulonda kwammwe abangi tekisalawo nti omukulembeze gwe mulonze ye mukulembeze wammwe. Abakugu abamanyi abayina essente abagagga bakozesa abantu be basobola okutegeera ensi gy'eraga. N'abo abantu abali ku level ya diguli. Era abasinga obungi mwe mutaddeko era mwe TV ne radio oba n'emikutu gino gye twogererako. Bwe twogera ku kyenguudo n'amakampuni agagola enguudo mu Uganda bano era tusobola binnyonnyola abo bokka abasobola okubitegeera. Bannayuganda tubagamba buli kampani esobola okukola bw'oba ogisasudde. Uganda erina ekizibu kye bayita kya domestic areas. Era nga bwe nkusomeramu wano ku domestic areas bannayuganda kitegeeza amabanja agabanjibwa ba gavumenti nga ba supplier ne ba contractor bonna bagibanja. Ba local suppliers ne ba contractors. Njagala kubasomeramu basebo ne bannyabo nammwe ba General Sale Jajja Mto, General Narweiso Jajja, ba CDF, bannayuganda abali mu bibiina ebyobufuzi naddala ebivuganya. Information gye mulina okuba nayo ne gye muchallenginga ne government ng'olwo mu alternatives bye bino. Continued increase in payables oba kituyita domestic areas, amabanja agabanjibwa government baloko contractors abazimba enguudo abasupplying emmere n'ebintu ebirala. Gwe munnayuganda ayagala okukola ne government business olabe nti tewali business gy'oyinza kukola na government era nga bw'obadde osuubirwa okusasulwa duka misindo gyeyo bijanjalo bino kasooli ate nga babitwala dda. Ebyo ebiriyo mu store tubijjeyo tugende tubiwe enkoko tubitunde mu katale obekongo. Government tegenda basasula, tegenda kubasasula kubanga eyagala nnyo naye terina ssente. Obuwunga n'ebijanjala ba poliisi n'abamagye bye balya obusinga obungi mwe mubuwaayo buli ku bbanja. ne bwe beetuukira bakontrakita baneegamba nti emaze n'okutema amakubo w'enajja ssente okusasula ebbanja. Erimba Gavumenti erimba era ekonomi eriswa. These are unpaid government bills, money owed to contractors, suppliers, pensioners and utilities. Wano mu gavumenti wowulira nti bagenda gisalako amazzi ng'ekitongole ky'amazzi kigibanja, ministries, police n'ebirala nga babanjibwa amazzi. Eno e gavumenti wowulira nti okola ebyapa byayo, gavumenti ekola ebyapa byayo agenda oyita oluguudo byakeereye tewali ssente tebasasudde. Basaba ne banyaba batulaba gavumenti naye esasula bills ng'amasannyalaze, amazzi n'ebirala. Naye olaba nabo bennyini tebasasula kuba terina ssente. The numbers are that domestic areas for the year 2022-2023 was or is 10.5 trillion. For the year 2023-2024 is at 13 trillion.8. It increased 3.3 trillion. That is 31.5% jump in just 1 year. Nti rate amabanja kubabanjiza gavumenti ba supplier yeeyongera buli lucha gavumenti yeeyongera okulyaza amanya abantu baayo nga yeekwasa n'okukaaba obuzigo obw'ekirogo obutuufu nterina ssente kuba ne ssente ziriwo bazibba. Abo balina osasula mubeegayirira ne mukola nabo ddiiru nyamba ssebo bansasule nja kuwako ekitundu. Abaana bammwe bataata bammwe bakigenderera bali mu ofiisi ezo nga ne mwamu Museveni tamanyi. Tubagamba bassebo ne bannyabo tulina amabanja amapya n'amakadde bwe tukugamba nti new areas accumulated was 6.6 trillion ate amount paid ziri only 3.6 trillion. Nti amabanja tulina obuse 6 kyokka tusasulako obuse 3. Kitegeeza nti government rate kwe weewolera n'okutwala ebintu bya bannayuganda ewaayo emu ne weewola 3 oyo kasitoma aba mubi nnyo. Basaba ne banya tubagamba enguudo ezitawedde baabawaako obusente butono. Tewali ssente zimaliriza nguudo kubawuddisa kusabira ku kalulu nakukuba jjejjeremu. Kati ssente nnyingi ze beewola ziragawa. Ezisinga nga bwe tubagambye ziri mismanaged. Zigenda ku bintu okulabirira bannabyabufuzi including opposition, ba minister, judicial officers.
n'aba civil servants abakozi ba gavumenti ab'enjawulo bafuna emisaala miyitirivu nnyo nga bwekisuse ne kikugamba nti twewola ssente naye zisinga zigenda ku saaviisinga n'abantu kuzirya buli. Okay. Tubagamba tukendeeze engeri gavumenti gyespendingamu ssente z'abannayuganda naddala zeyeewoze. Projects zigwe, amasomero gaggwe, amalwaliro gaggwe. Obadde okimanyi gavumenti yeewola essente z'okuzimba UPE schools oba seed schools. Natambuddeko wano musomero eri mu muganda wange nga bw'oli alirimu n'ekiswa n'ogamba where is the district education officer. Yabadde essomero ki eriyo? Siyinza dyogerako nti yabadde nakasekeyo, siyinza dyogera. Naye nga tubagamba ebyaddala ekimala tulina district inspection of schools officer. Tulina bakomishona b'amasomero mu Ministry of Education nga bamuwa omulimu, bamuwa omusaala, commission, pension n'ebirala. Aga Katonda atula mu office n'atakola. Nze ruzi atakola. Nensanga essomero n'endiraba nti likyafu. Tulina ba RDC, tulina ba district bamagombolola, muliwo aba opposition, naye nabo bennyini tebamanyi buvunaanyizibwa bamukulembeze. Nga mmaliza ku kyenguudo embi tubagamba beewola ssente ng'ate project yennyini tebaagistadinze ng'abakugu bakulaga bwe baatuuse wakati waliwo ekyaguddewo ekinene kye bataalaba ng'ate kyetaaga ssente nnyingi nnyo n'okusinga ez'oluguudo ng'ezo balina ozeewola supplementary n'ebirala. Okay. Bakola amasannyalaze ne bakugamba nti twazimba eno Kaluma Dam ssente ne tuzeewola ate tumala amasannyalaze ga producinga ne batugamba nti tulina zigajja wano kugatwala ku terekero National Grid ne supply. N'obagamba kyogamba mwali mumanyige mugenda oproducinga gagenda vaawo gatya kati nga baagala ssente ate ezikubyamu emirundi nga 10 okugajjaawo okugatwala mu bannayuganda mutandika okugafuna. Bannayuganda buli pulaana ali mu nsi eno wa kibogwe niwankubadde amanyi ekyokukola beebo ku ssente ezo ze bongera okusaba mu zi supplementary bo babaako ne percentage era ebakolagana nabo babamanyi ebyaddala ssente ya Uganda etokomoka mu bubbi obususse nga ne mwami Museveni tamanyi. Honorable ddagala ki ly'olina mu Kampala bino okutereera? Ebirowoozo bye tuleeta si bya Kampala byokka kuba bannakampala batono nnyo abasulamu. Katandikire mu Kampala. Era buli munnakampala akoleramu abasinga bafuluma ne baswewa abasinga obungi. Kitegeeza ebirowoozo bye twogera bannakampala twogera bya bannayuganda. Bwe tuba tupulaninga mu Parliament ne Planning Authority eplaningira ebitundu Uganda olwo no local government zimaziwe ssente zikola ku buntuntu obwo. Okay. Era omubaka Parliament talina byakola mu kitundu. Local governments district level ne division level be bakola mubuuze town clerk mubuuze kawo mubuuze meya wammwe. Tubagamba bannayuganda ekyotoolekera abaana ne balya n'osanga ng'abantu for example Kampala mulwana meya temwagala akole simply because opposition. Government erina okumanya nti okolagana na buli muntu. Okay. Naye ne mubeera nga Uganda mugifudde ekyokusekererwa. Kampala ekigibeesa n'ababaka basuka 8 kiki? Ezo ssente zonna ze babamalirako zaali badde zisobola okukola enguudo amakubo n'ebirala. Tubagamba ebyaddala ekyakulyetingisawo minisitule ya Kampala ki? Kuba tewali kikyuseeko muba muwa bubi bantu mirimu na kutaayaaya tebalina bibakola. Tubuulire minisita wa Kampala ki kye yali aleese ekyenjawulo mu Kampala. Twetaaga omubaka ogwo wa Kampala. Tewali kyali akoze minisita wa Kampala. Tewali kyanjawulo. Baminisita bali babiri omubeezi n'oli. Ate tubagamba si minisita yakola budgeting ate mu kifo kye ssente zaali badde zikolera bannakampala mu kulyetinga bifo na ministry na kwespendingako ssente. Ssente ezo ze mwakulyetinga mu ministry zigenda mu ministry ezo zaali ze ne muziwa bammeeya bano ne bakola. Ne waliwo abalina omutima omubi nga bagamba bwe tunaaziwa mmeeya ajja kwonoona bino atulyeko obuyinja. Kafo katono nnyo. Ate naawe mmeeya tosobola kukola batali gavumenti. Tegeera nti si gwe okolera abantu. Abantu bwe bokampaininga bagambe gavumenti yammwe ekola. Batwongere ku ssente. Genda oteese n'omusajja atema president ye minister of finance mu constitution. Oli gwaba ataddewo abamu representinga bu representings. N'osanga nti mwami Lukwago taagala kusinkana mwami Museveni. Who are you? Genda omusisinkane. Who are you? Who cannot lower yourself to the core and sit with the fountain of honor? Tuulo kakkane beera muwuliza ogenda serving abantu si gwe okolera abantu. Gavumenti yekolera abantu. Omuntu atematema ssente z'abannayuganda ate weefuula ow'ekitalo nti gwe twega musisinga na uwayu byokolo bijjawa. Mulekerawo akajanja. Buli muntu yenna ayina kyakola mu Uganda beera serious. Ekineewunyisa abantu abamanyi ekyokukola. Meya lawyer mukwano gwange wadde kuba meya nsobola omuwagirira njagala bamuwa akalulu.
musajja mulungi naye akajanja kakendeere alina akajanja olugezigezi obusungu obw'enkwe abaganda n'ekifo ekyo bajja kibatwalako genda otulwe ne pulezidenti mugaye wanti tukkaanya na wano naye bino tukkaanyiza. nina ekibuuzo ekinene honorable. Kampala kyekimu ku bitundu ebisingamu abakulembeze abangi nga bw'ogambye erina olukiiko lwa Lord Mayor lwonna erina ababaka mu divisions ziri 4 oba 5 kaakati erina ministry number KCC ebyo byonna biremerwawa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwa byokulaba Kampala akyuka n'ava we tumulabira olwaleero nga n'abasuubuzi bakyakaaba amataba. Nabagamba bajeti ya Uganda kwe kusinziira buli kitundu kyonna nga bw'olaba famire yo naawe osinziira ku ssente z'oyingiza n'olaba ensaasanya n'ennyingiza. Bannabyabufuzi babadde babalimba ne beetuuma programu za gavumenti. Tulina bannabyabufuzi bangi nnyo okusinga bye balina okukola. Ssente nnyingi nnyo zigenda mu recurrent expenditure omuli okulabirira abakozi ba gavumenti omuli ba minisita ba MP ba kawo ba district ba RDC okusinga essente ezo bye bagenda okukola. N'olaba nti baggulawo akasomero ka seed school kamu kamazeewo obuwumbi n'obuwumbi ng'afuta lwolwo n'obuzimba obulimu bukutte mu binabina naye ne wajja RDC ne wajja kawo ne wajja minisita ne wajja commissioner ne wajja MP nga bonna bavuga amafuta n'obudde n'emmotoka ze balimu nga zisinga essente zazimbye essomero. So mu Uganda kiringa planning authority bw'ogamba nti baba kuzimba ennyumba ya miliyoni 10 naye ng'abakozi leba wa miliyoni 8. Tewali nsonga ekulyetingisa ministry ya Kampala n'abakozi abo bonna n'essente ze batwala ne budget. Tewali ministry, tewali nsonga ya capital city authority, teyali baddewo, yali badde eri under KCCA. Abaliwo abakozi abo bamala muteeke ssente mu biina okukolebwa okusinga okulyetinga zi office n'abantu. Ogenda n'okizuula ebyaddala district nga nyingi nnyo. Tewali nsonga lwaki twetaaga ababaka ba parliament 6 district woman MP waaki ddi abakyala bwe baali baleese ekiteeso nga kyo ky'abakyala abasajja tetukimanyi. Ffe tuwasa abakyala sikaati jju n'ebirala ffe tubimanyi. Mulekeraawo okulowooza nti abakyala balina ebiteeso bibagenda okuleeta ebiri special. Naye tetubakakkanyiza. Tewali mulimu gwa mukazi na musajja. Kubanga batugamba nti omusajja akulaakulanye mabega we obeerayo omukyala amaanyi ge. Tuli ku bya gavumenti n'enkola za offices. Neggwanga okulaakulana lyetaaga abakyala. Omubaka wa parliament byanjawulo mukko. Nze ku kifo kye neesimbyewo kuliko abakyala n'abaami kifo si ky'abakazi oba ky'abasajja. Tewali mulimu gwa musajja na mukazi. Tuweerere abaana baffe, may the best candidate win. Muwe omulimu oyo asaanidde oba mukazi oba musajja. Mulekeraawo ebintu ebyo by'okutiitibya abantu kulyetingawo office zibafuukira ekizibu. Bw'omala n'otugamba nti tulina district 46 bw'ojjawo district woman MP oba oggyewo ababaka 146 already. Ssente ezo zonna zigende mu kukola amakubo, amalwaliro n'ebintu ebirala project ziggwe. Bw'ojjawo ebifo ebitaano ebyabalema twabagamba teri mulema azaala mulema. Tiyo trait y'abalema. Down syndrome nedda. Tubagamba awo mulamu yazaala omulema. Tumanye ffe tubakuzizza abalema, tumanye ebibaluma. Era police bwejja tuba planningira n'ebizimbe n'ennyonyi n'emmotoka n'ebirala ne mu parking tubateekerako akagaali k'abalema babeera to parking awo. Si mulema ye yakireeta. No. Tubagamba ebyo bifo bitaano tebyetaagisa ezo ssente zidde mu kusavisinga abantu. Ekya tubagamba tewali nsonga lwaki tuba n'ekifo bitaano eby'abakozi ku parliament. Wakazi yo MP. Bali abalala baki? Tuli bakireerese. Abalala bali si bakozi. Era nali njagala kubuuza lwaki teweesimba okuwakaza MP. Ngeri omusajja omukozi. Bali abalala baki? Si bakozi. Gw'olise waabwe. Tubagamba ekira tewali nsonga lwaki twetaaga listening ear. Mbw abasirikale balina ebifo 10 mbu listening ear. Ffe zire endala listening eyes. Mulekeraawo akajanja MP balina kuba 8. Olwo nno batuule bateese bakalina bukayanyi kuyisa bivvulu. Essente empitirivu nnyo ze spending ku babaka ba parliament. Tubagamba ebyaddala minisita yali badde nga bali 4 ate mbawo obuyinza buli omwakole. Tubagamba gavumenti nga twagala tutereeza obuli bw'enguzi n'obutakola. Government officials bonna okuva n'olwaleero tugenda leeta etteeka nga beba first consumers ba services za government. Tuleete etteeka buli mukozi wa government oba oli minisita oba oli MP oyina kusomeseza abaana bo mu UPE na seed schools. Twadoptinga essomero erisinga obulungi olwo nno e South Africa nga bwe nalireeta Churo schools buli omu kebera internet Churo academies ng'essomero libaako ekisaawe ky'omupiira kubeerako golf kubeerako ebawugira dimala liri ekitono nnyo eka 15 kuliko music dome kuliko ebintu ebyenjawulo ng'omwana wo ne bw'asomerawo lya kalina ddungi lirimu endabirwamu
ng'omwana wo ne bw'asomerayo owulira eddala nti omwana agenze kusoma. Olaba basasuza gano agalimu ebiswa n'oba ng'osasulayo ssente ate nga lya gavumenti. Kati ate bwe ganaabeerako ebyo abantu tebalema okuwulira abaana. Njagala kugamba nti seed school gavumenti yammwe mwami Museveni abamu temumwagala temuwulira na byayogera. Yagireeta ng'agamba abaana ba Uganda oluvannyuma lw'okuwa government aided schools eza Muslim or Catholic or Christian founded zitu disappointing. Obadde okimanyi nti gavumenti eteekayo ssente empitirivu nnyo okusasula abasomesa pension n'ebirala amino basasula. Gwe omwana wa Uganda n'omuzadde awulira osasula obusente butono Kawempe Muslim Lubiri SS gye nasomera ne Mityana SS nga tulina obusasula obusente butono emitwalo nga 10-15 naye abamasomero ago gonna babadde balya ssente zonna newankubadde gavumenti ng'ebasasula ng'omuzadde tafunamu n'omuyizi tafunamu. Gavumenti n'egamba ekyo bakitulemye katuzimbe amasomero agaffe twezimbire tugule ettaka nga lyaffe ye seed school. Naye osanga nti bebabadde obuvunaanyizibwa olwo after olwo ne ssente bazeewoze essente tebazifulumya omuntu tasayininga busayininzi just ali mu office alina kusayininga ssente ezo ne zibeera nga zitudde nga twazeewula amabanja ama interest yeeyongera commitment fees yeeyongera naye ng'omunnayuganda takoze bukozi kyalina kukola olwa permanent and pensionable tabuuzibwa n'osanga n'ebyo ebikoleddwa bisomero biringa biyumba bya nkoko. Tubagamba gavumenti buli mukozi yenna oli commissioner oli minister omwana wa inasomera mu seed school tujjewo enkola bw'oba nga tosobola ekkolera oba kukkiriza kukola bintu bya gavumenti bikozesa gwe oba gavumenti bugiko lyagiveeko nina ekisembayo n'amalwaliro etteeka ligenda kujja teri kutwala Nairobi Aga Khan tulowooza bamuyinamu ne shares teri kuddayo muntu yenna kutwalibwa Nairobi ffenna tulwalire wano buli mukozi wa gavumenti oyina kulwalira mu Uganda olwo nno mufeeyo nti omusawo yeetaaga oweebwa ssente nnyingi amalwaliro geetaagisa tulete ku bacuba wano tulete ku Bangereza ng'omusawo afuna milioni 18 ng'osobola okwemployinga n'omuzungu n'omuki olwo bannayuganda bafunemu. Webalire ddala nina ekintu kinjagala tumulungule ekisembayo ku nsonga eno tugendeko ku nsonga endala. Buli kyonna projekiti gavumenti gyeteekawo egamba esooka kwewola ssente kyokka ate projekiti eyo ebeera ekolebwa okugeza oluguudo luba terugenda kusasuzibwa ssente abalukozesa. Amasomero ga seed school bweba gavumenti yeewola bwewozi ssente mbadde ndowooza ze yeewola erina zisigamu ekyo ekivaamu ssente esobole okusasula ebbanja eryo. Kati lwaki buli ekikolebwa erina kwewola ate nga byeteekamu si byakusasuzibwa bannayuganda? Tolaba ngaawo tujja kusigala tuli mu byasengavuddemu nga zeemu. Tubagamba bassebo ne bannyabo eggwanga likulemberwa abakugu naye nga baayonooneka olwa permanent and pensionable structures. Tugamba buli mukozi wa gavumenti wabuwe contract ya myaka 2 byo byoteeseza biba tebikoze tukugobe nga tukwekwasa tuleete omulala naye bano abantu baludde mu ministry zino myaka 15 23 tebafaayo kyobola bamastalinga obubbi. Tubagamba ba planning gavumenti efulumya ssente nnyingi nnyo mu byekyeyonoonero obwana kagogwe ssente Uganda ezirina nezo zeyoyoze zaali badde zisobola okukola okitegeera ne Uganda ebyaddala yeewola ssente empitirivu nga noble cause nongi half of it ne bazibba. Ekyokubi tugamba bazibba si Bakongo si Sudan ba Uganda taatawo maama wo gwampuliriza. Ekirala tugamba ennyingiza ya Uganda mbi nnyo gavumenti ereeta ebintu byerina okujja mu ssente. Tubagamba emisango emingi egisuse tugiteeke ku express service ng'oyagala omusango oguguulizibwe ebyadda tutondewo amakubo gavumenti gyeddamu ssente nti ngwagala munaku nnya gubeere nga gugwedde nti ogenda osasula $2 milioni 2 bwe kiti abantu bajja kisasula nga baagala gavumenti efunemu ssente. Gavumenti yaleeta localized customized number plates ng'engeri y'okuyingizamu amakubo ssente ziyingire. Ebyaddala yali ku milioni nga 5 kati baagijjako ne bagitwala milioni 2 buli muntu n'akivaako. Tubagamba muzibye buli kkubo lyonna gavumenti bwejja ki tubagamba informal sector abakola obubizinesi obutonotono bonna tubakubirize babuwandiise tufune ifreeze nga omuntu ne wasasula nusu 100 ba 200 musolo gavumenti efunamu ki kuba basinga n'obungi abasinga osasula obungi omusolo baali badde ba informal sector okitegedde nibe nabyo tetubibanyonnyola abantu kuba abali mu URL bonna batudde butuusi kubutika matama ne bawa information enkyamu. Ekirala tubagamba omusolo omungi ennyo gw'obigika emmotoka netukira ano ku milioni 5 okuva e Japan n'oteekako milioni 25 oziyiza bannayuganda osasula omusolo. Ekirala n'omaliriza nga bagubbye bubbi kitegeeza gavumenti ne kyekollectinga 99% mu Uganda babba omusolo. Tubagamba omusolo temuyingiza ate mufulumya nnyo nowanda mwewola kuba ennyingiza yammwe mbi. Abali mu Ministry of Finance and Planning mutukoze bubi it is a shame. Era tubagamba jjajja muto muyambe muganda wammwe legacy egenda. Kakati mu nnaku zino zitabaddemu eza Ssekukkulu era zitukyalimu obubaka okuva mu bakulembeze b'eddiini bwatambulidde nnyo ku kukuuma emirembe
ab'ebyokwerinda balekeraawo okutuntuza bannayuganda n'ebirala. Obubaka bannabyabufuzi mulekerawo okwogera ebigambo ebisiga obukyayi mu bantu ebireetawo enjawukana n'ebirala. Eggwanga lifuna akalulu k'amazima n'obwenkanya. Mwabiwulidde oba babadde bafuuyira ndiga mulere? Weebale nnyo. Nze omu kubavumirira ne sekuvumirira ebikola eby'effujjo naddala eby'ebitongole by'ebyokwerinda. Temukyamuukirira babasomesa bituufu ne instructions mulina ntuufu naye ne mukola bikyamu. Mutuuka eyo mu field ne mukyamuukirira. Kyova ne bazizza abakulembeze b'ebitongole biri nti ebintu tebikyali nnyo ng'edda. Mwowulira Iso yakubanga ennyo abantu, n'owulira abantu nga Semwayi, n'owulira ewambye abantu nedda. Twebaza Mwami Arthur Mujenyi ne komando oyo Mwami Mugisha awa SFC. Beera ku field owulira abantu beboogera. Lwaki okuba abantu? Nti enyo bagamba after all abeNRM mwawangudde. Indicators zonna ziraga mwe muba champion. Timukuba bantu tomega n'oluma. Abaana b'abantu mbaleke. Mulize eddoboozi lyabwe. Abantu balina ensonga lwaki beeyisa bwe batyo. Naye naawe alina obuvunaanyizibwa obukwasa amateeka. Beera professional enough. You are trained to do that. Osuubira ki? Abavubuka mubawe mu message entuufu. Kyovula bagamba abavubuka basebo ne bannyabo. Muleme kuwagirwa bantu ba fugitives. Abantu abadduka mu Uganda. Naddala aba opposition nze mbasikirira n'enseka. N'owulira nti omuntu abakumamu omuliro ali ttake Mwamirumbu ye. Funa akabiriti. Nonsense. N'owulira omuntu abawagira ajamya okujemesa bannayuganda Mbuuma Lukisekka ali South Africa fugitive. N'owulira omulala yadduka yeekolera muganda wange oli Kenya fugitive. N'owulira penge muto wange oli Sweden. Bannange Bulaya mukozeeyo bulungi buli agenze. Eno wansi biralamu abaana baffe tubannyonnyole. Tembapika. Temboogeza bikankana. Abakulembeze b'eddiini nammwe muleke okumasaajinga emirambo kugikuba empiso. Mubeere bamazima, temutya kwogerwako, mwogere mazima. Mutuuze abantu bano reconciliation. Church emizikiti gitusomesa okusonyiwagana. Abantu bali mu kiriziya n'emizikiti ng'obusungu buli omu bw'amala okusaala oba okusaba n'okutwala omukisa abwambala ebweru. Kyabujega. Impact kigeza bye musomesa abantu ebibayingira mu mutima muli sided. N'olira message nga ewagira side emu yokka. Nene weewuunya nti omukulembeze w'eddiini alina kutabaganya. Abantu mbabuulire enjiri. Basonyiwagane. Bawaŋŋane ekitiibwa. Naye ebyo by'abantu okumala okugenda ne bali obugaati ne basaala ne bali emiceere ate buli omu n'ayambala obusungu bweru. Impact ya mweba ntono. No wonder many people are not taking you serious. I'm telling you omuntu ava mu kereziya ng'asisinkanye muganda we ne beesesa obusekoseka obw'ekirogo ne bafuluma ebweru buli omu n'ayambala galizoni ye. Okitegedde? Nga ndi be walaba. Abasinga okunenengana bakatuliki. Mwami Mpuuga ne Mwami Kyagulanyi ne bannaabwe bakatuliki. Teri bishop kardinali obaani yatuuzizza bantu bano n'abakwata ku mitima. Buli omu amusisinkana lulwe ate era ebiseera ebisinga buli omu aba sided. Ogenda olya nga message gyawe eri sided. Mutuuze abantu osanga Mwami Muyingo doctor mukatuliki. When do we see Mwami Muyingo seated with Bobi Wine? When do we see Mwami Mpuuga seated with Bobi Wine? Nga bagala ebyaddala tusonyiwaganye ne muganda waffe oluvannyuma lw'okutuuzibwa bishop. Kitegeeza bishop olina impact ntono nnyo ku bantu. Abantu bajja kusaba kuyisa kivulu. Twagala church ebeerera impact mu mitima gy'abantu. Emizikiti. N'olya nti omuntu bw'agenda ekibuli bamusuusuuta. Bwadde wala ate ne bamusibira ekikookolo. Bwadde old company bamusuusuuta tasobola kulinnyayo. Abakulembeze abasiraamu temuteekinga sides. Omukulembeze obeera mukulembeze kirungi kyogereko n'ekibi kibi. Ate mu reconciling abantu basonyiwagane. Namwe mwennyini mulina obukuubagano. Kati osobola otya okubeera nga kyo spreadinga si kyokola. Nosanga nga waliwo faction y'ekibuli, waliwo faction ye old Kampala, tebabuuziganya. Kati osuubira otya abantu batabaganya nga mwe mwennyini mulemye. Tusaba amakanisa, twebaza na makanisa gabalukuli ndowooza ge gakyasinze obutaba munnyonnyo butabangu. Nina nabo obulaba. Bwe tuba tunnyonnyola ekigambo kikati nga cross.
bannayuganda muli disorganized right from the beginning to the core. Eddiini muli disorganized, mu bwakabaka muli disorganized. Olubagambako mulina olugezigezi buli omu owulira nga gwosinga okutegeera. Toliyinza kyoliisa munnayuganda, buli omu yeekolerera abeewo. Omuntu bw'aba akwagadde, abakyala omusajja akwagadde n'akuwasa ate olina akajanja, olina olugezigezi towulira. Okitegeera? Abaganda babaagadde, temubaleeta ku kajanja na kubayisa bubi. Ojja kukyaya abantu obuganda bakwesonyiwe, musigale mmweka. Ojja kyaya abanyolo obunyolo. Ojja kyaya obusiraamu, omuntu abasiraamu abaleke musaale mweka, mutuuke mu ggulu mweka. Abala tugenda kukola shortcut. I'm telling you. Ojja otya okusaala ng'omuntu omutolera salaamu ng'owakweka omukono. Oleese butwa gwe nga tolina bulya. Osaala oli mu kufuna wuzu, buli omu amagamaga. Buli muntu asaala okutukuli ku munne bwe kuti. Abazadde abantu b'ekibuli mweddeko, ekyo kintu kikyamu nnyo. Webale nnyo. N'abakulembeze abalala. Lwawo ng'ewakaala nsomera Lubiri SS. Era nange nkugamba nti oba mukulembeze omulungi bakulonde, towa abantu ssente. Ababaka 250 plus nti ngenda kubakola nti nabagambye nze ebirowoozo ne reforms zendeeta sire negenda lwanagana bantu. Byetaagisa kuba biyamba buli muntu. Bigenda kukolebwa kye tuyita adoption nga byonna byabsorbingibwa bikkirizibwa bukkirizibwa kuba buli muntu eyakulonda oba buli eyabalonda bino betwogera byetaaga sigenda lwanagana muntu. However, abaka bamwe lwaki bali bayita biteeso bino tebamanyi makubo matuufu. Olina okuwandiikira Ministry of Finance and Planning n'ofuna kye bayita certificate of financial implication. Ebintu bino by'oyita bigenda yamba bitye eggwanga n'ofuna certificate eyo gy'otwala mu parliament wa speaker. Nze sigenda kumuvuma mweragirako kukola ki, nina mulaga n'anteeka ku order paper nga buli mbaka parliament olina kukkiriza bukkiriza omugwanze ngubambaze bo beetuge bagana obikola ki okubikkiriza. Kuba bwe tugamba ababaka bakendeere tufisse sente zikola ebintu, tugamba ambulance, tugamba zibeebe nga ziri ku makubo, n'osanga nti omupoliisi omuntu bamutomera poliisi yegenda nga tirina na knowledge yonna ku medical neyola omuntu n'amagumba nemuteeka wansi waki bamutuusa afudde naye yaliwonye. Tubagamba ambulance gye n'ebira. So tubagamba waliwo omwami yagambye akalulu, tusuubira akalulu k'amazima of course. Buli lwogenda nga tokkiriza mu Yesu n'ebyayogera tubikola ki, tuli bannayuganda, bwabeerawo awangula n'awangula. N'omuntu ng'akuwangudde